Omusumba omulamba era ngono yayita nabbi awuniikiriza abantu waayimiridde ku kituuti kyehe n'agamba nti abali b'ebisiyaga ye abasapotinga ate era ne Mukama Katonda ekituufu akimanyi era takinaamu buzibu okubanga omuntu awasa amukyala munesako n'omusajja okubanga awasa musajja mune ate nga Jehova ne gye budda bo eddiini lino eryabalokolesako ne bakristaanzi abalala bo bavumirira ddala ddala ebikolwa bino eby'abantu okubanga bali ebisiyaga era tekikkirizibwa kubanga abantu babera ku side eyakono naye omusumba ono ayimiridde ku kituuti n'agamba nti ye abiwagira nga tetunaba kubanga tetweyongerayo muli mutyaba mikwano kansubire nti muli bulungi nejewokedo nako olwaleero kubanga najo gikwasako engalo kansubire nti gikutambulira ddala ddala bulungi nnyo ate naba kubanga osubscribinga munange engera kusaba osubscribing otekeko nako ka notification bell obere nga mukwano ofuna notifications bulungi ka video pia subscribing edda munange tusimira ddala ddala atojjangu okwo aina comment ambange na kusaba tera hojireka wali ali mu comments section video jiwa like tweyongereyo Omusumba hasumbe kanisa ya High Life World Fellowship omwami hamanyiddwa nga halinze okoli era ng'ono hali mu ggwanga erya Nigeria ono awuniikiriza ennyo abantu wayimiridde ku kituuti kyehe n'agamba nti ye ebintu bino ebyokubeera ng'omuntu abeera ku side eyakono n'awasa mukyala munne ssaako n'omwami n'awasa mwami musajja munne yagamba nti ekyo kyotakirinaamu buzibu era tekirina wekikwataganira n'okuba nti Mukama Katonda tabikkiriza era yagamba nti abantu okubanga babeera ku side ya kono ye abawagira nnyo kubanga mbone Mukama Katonda ne bwatyo akimanyi naye ngaate tujjukire nti bakristaanz bonna ssaako n'abasiraamu tebakkiririza ddala ddala mu bikolwa bino ate ebyokubanga omuntu abeera ku side eya kono abakyala ne babeera ba lesbians n'abasajja ate nabo ne babeera ba gay eddiini kyo tekikkiriza era nga ekivumirira ddala ddala naye omwami ono awuniikiriza nnyo abantu ayimiridde ku kituufu uti ye n'agamba nti aba supportinga era takirinaamu buzibu wadde n'okubanga ate omuntu agenda mu kanisa ne bamugatta nga agenza okubanga ate munange agattibwa ne mukyala munne sorry n'omwami naye n'agenda mukasa okubanga ate agattibwa ne musajja munne ye omusajja ono musumba ate ngera yeeyita nabbi yagamba nti ekyo kyo takirinaako buzibu bino nno byembaga byabadde wali mu ggwanga eya Nigeria nze nga we nabagamba nti amawule sijja kubanga mbawaga Uganda wo ka ne waweruwe gwanga mbasobola okubanga ate nga batuusaako kasatu banga munage tufunamu ekyokuyiga ate kasayi banga munage tusobola okubanga tumanya biki ate bigina maaso mu mawanga amalala nga Uganda yattu yo ogitadde ebbali omusumba ono abantu bo ababadde mu kanisa ssaako n'abo ababiwulidde ssaako ne bannamawulire munange kyabeewuunyisiza nnyo okubanga omusumba ono atayimidde ku kituuti mu kifo ky'okubanga avumirira ebikolwa ebyo ate ye n'abiwaana buwaanyi era n'agamba nti ne Mukama Katonda naye akimanyi mbu era naye tayinza kubanga ate akirinamu obuzibu bwonna okubanga omuntu asobola okukwasa mukyala munne ssaako n'omusajja okubanga naye asobola okwegadanga ne musajja munne ogwekyomunnange okyogerako ki mukwano engenda kusabatera oleke comment wansawo mu comment section munange ombulira endowooza yo omusumba ono ye ate ekintu kino ndowooza yakisusizza oba bususi oba yakikoze atya kwegamba naffe tetumanyi naye ng'ate munange kyatususseeko omusumba ono naye nga yagamba mbu mwoyo mutu kuvu ate munage mbu ye amuliko nnyo era amwogererako nze kamba sibulire wano ate tusinkane mu vidiyo enaberezeko amanyi asigadde nze esi herango wano ku artist nusanka koli bye bye.